okweba zakatonda kuruna kuno lwatu wadde olunji era nsaba tukube egale za amanye zakatonda bata kufira katonda mungalo tubaraba mukama mulungi etsera chonna mwongere egale za amanye tuba zakatonda kuruna kuno byatekawo era yalumanya tunakuwe luti bajja kuba embaga era banjule mwana mulenzi lake na mwanjude yenakosa era olunaku luno katonda alukoze era tubayozayoza era tubebaza nnyo bakubire mungalo bana kukino kyakoze mwebale nnyo mwebalene ddala okola ensonga ngaeno abantu bonna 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 omuntu okufuuka omuntu namaddala n'okufuukira ddala omukyala namaddala oba omusajja omutuufu ngoyina okukola ensonga eno eyo nnono n'ogimaliriza n'okufuuka omusajja omufumbo n'okufuuka omukyala omuki omufumbo mwebale nnyo mwebalire ddala era nze kyemmanyi n'omukulembeze okubeera omukulembeze olina okubanga ensonga eno ogimaliriza mukyala nakosa webale nnyo webale ddala okwanjula omusajja abantu b'emaanyi gy'ozaalibwa n'obalaga nti ddala olina omusajja kuuma era olina omusajja era nobamulaga mu lwatu nga si munkukutu n'obamulaga bulungi nnyo webale nnyo webale ddala okukola ensonga nyo era kino kintu kikulu nnyo nnyini ddala olw'ensonga nti basimanya bannyabo ffe tubeera eyo mbakulembeze bannaffe ng'abantu abasinga beesulise ng'abantu babeera balina abaabwe nga babala bali mu kunoonya baabaki babalala naye nze mmanyi bulungi nnyo nti omukulembeze omutuufu olina okubeera nga oyimiridde ku nsonga emu nga toli naaga naaga ng'oyimiridde eno ng'oyimiridde naki n'eri nze ndi mu palamenti eyo waliyo abantu olumala okuwangula bwati n'agamba ha kaŋŋeende ebisajja ebiri ebigenda kungwako n'atandika otambula n'ava ku emupyoli nadda ku emupyoli nadda ku emupyoli naye nze mmanyi omuntu ono mulamu n'amulabyemu omulamwa manye ye ajja kuba alina lakewanu we ajja kuba alina pita we ng'amanye we gwakoze eki gwanywereddeko nze bino byebabulya gye ebiri eyo era nze nasasiza mu nnaku lwayo nabadde nina kubeera eyo mu bunyolo eyo nabadde ngenda kubebetula mukyala nabbanjo naye nga naye kandusazemu nzije wane maanyi wane busujju tandika okulaba nga ate nsobola okubaako omulamwa gweteeka wano basibo ne bannyabo nze nina kyendabye mu mukyala ono mukyala nakosono mbadde mugoberera mu mizanyo mingi nyo namwe mbadde mukola ki mumugoberera naye ng'ebintu byakola olabanga byonna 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 abikola ng'alaga ekifaananyi kiri kyajjaleeta omuntu waki wa wansi era ng'alumirira omuntu wa wansi nze era ku byendabyo bigenda mu maaso ono tayinza kubanga agenda kubeera bubeezi komanda mukulembeze wa busujju busujju wabula asobola okubeera owa mityana yo nalina okutwaliza waki awamu so mumbeera eyo waliwo betuwulira ennaku zina abatagala basobole banyama njagala okukozesa omukisa guno okubeetondera waliwo abantu abamu betwaleeta nga batamazeemu nnyo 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 ekitiibwa nga bananse okuvoola pulezidenti waffe kyagulanyi nga batandise okuvumirira pulezidenti waffe kyagulanyi nga batandise okuswaza ekibiina kyaffe kya nup ng'ebya agamba pulezidenti kyagulanyi kati amulita biki birala era nga bwobalaba nga bava ne bagamba kyagulanyi ye pulezidenti waffe nga mwogera ekiro mwogera emisana bwatuuka ekiro ngayogera bintu biki birala basibo ne bannyabo twagala omuntu nga woba oyimiridde oba okuza eki oyimiridde so twawuliddeyo waliyo abatandise okuvuma pulezidenti waffe nga batandika omuwaayiza n'okukyusa amaloboozi ge nga bakola ebintu ebitasaanidde naye mbabuulira tebatebana bakwetereeza tetugenda kuleeta abantu abapya tubateekewo abatagenda kutukola ki kutuswaza kubanga twagala okulaba nga mikyana eno enokomandi nga bino jasi si byakwesimbawo bwesimbi waffe tulina omulamu omukulu gwa kusoganya maanyi musebeni kumujja mu ntebe tutereeze ebyo ebyasoba tusobole okukoleza abantu baffe saavisi etuke ku bantu kubanga obwaga obuluma omuyinza okubanagayo zakayogera kinga mubi emigga mingi nnyo naye namanya nti oleba kukubya omuggo ogw'obwavu ate omuggo ogwo buluma bantu b'ebusujju mbamanyi nti eno embeera yesinga okubeera enzibu ennyo mu mityana wano ebusujju busujju ali bulala nnyo olaba mu mityana yonaina n'amakubo olaba nga buli kimu kiri bulala naye nze kyemmanyi nti singa tufuna embeera ne tusonga mbere ne tuva mu bino ebyokwagala okusanyusamu obusanyusamu by'obuluma wole nteekawo embeera tusobola okukuba omusindo oguva ebusujju oguva emityana yonaina nga disitulikiti ne tusobola okulaba nga tusiigula ekizibu ekibeeredde uganda ne tukijjawo nga teri kirala nga ye mwami museveni era ku lw'embeera eyo
zembakakasa nti wetuwa tuina vietukola tuchimanye nti struggleno tusobola kujitukiza bulungi nyo nga tuina abantu abakulembeddemu nga nzemanyi mu mityana wano waliwo abatandise okulaba nga bakola ebikyamu nze mukyana kosa mpate kuyanga ogambe nobusujju busujju wandibadde osooka nogamba nti busujju kati mityana yomukuba oli mwana munnamityana ne tusobola okusonga mbere ne tukola ekisoboka nojja mu NUP nojja ku kitebe nolaba abakulu ne tulaba engeri gye tusobola okuba nga tusaalisa ensonga eno ne tusobola okubako gye tukikyusa kuba kisobokera ddala okulaba nga tusobola okufuna abakulembeze abakyala kubanga pulezidenti waffe yatugamba omukyala yenna yenna bw'akulemberamu olutabaalo omusajja kyasobola okukola omukyala asobola okukola emirundi emeka ebi era bwe wagamba nti abakyala tebasobola kubeera balwanyi e sudaani eri yali mwana muwala bwati nga muvubuka n'akulemberamu revolutioni namba najjako nakimalira weeri era mujja kulaba nga nakkosa ono nga mu myaka gyalimu emito ngaasobola okukulemberamu ate n'abo abasobola abamusinga n'emyaka n'abasinga n'okukola ebyo bye basobolemeredde okukola n'akola ebisinga okubeera ddala ebiki ebikulu era nga mmanyi bisobokera ddala kuba nange navaayo nga njagala okubeera omubaka banginyo bannyoma ne bagamba akukanya katekasobola naye nabikola kati buli bwogenda osobola okumanyira ddala nti zaakabikolera ddala kubanze tewali kinema nzi waakiri okulemererwa akola ki nyonoona kati awo okulaba abakubuke katwitaddawo essuula empya twaga tuteekewo embeera nga tebangawo nga tulina bakulembeze bavubuka ate nga kijja kusoboka nga le tujja kubikola ate nga mmanyi bijja kusobokera ddala nga tuli wamu ne mukyala ng'ono nakosa nga tuli wamu ne bakebwa n'ono tusobole okubitambuza mwebalenye mwebalire ddala bannange okubeerawo naye njagala okumaliriza nga bampadde enkofiire nonyese ku nakosa ono olwaleero tuteekewo akabonera k'amaanyi atutegedde kubira mukama katono engalo ez'amaanyi ekifaananyi ekigenda ku posta aaaaseka enkofiire eno nange ngambe pulezidenti eri nti waliwo omulwanyi omulala akola ki ate ng'omulwanyi mukyala mukikumireko mu ngalo ez'amaanyi nazo so nakambaata agikuwadde bulambalamba tutekekuwa n'okutonona kadaali kwaffe kuba tukyali bagole tutaddeko enkofiire eno nga tugamba osuke ku bususi ne busujju n'emityana osobolera ddala okugikola ki okugikulembera ne uganda yonna yonna osobola okubeera omukulembeze mu palamenti tuzoganye bwe tutuuka mu palamenti yakuzoganya tulabe nga tutuusa pasisi eri abantu peoplpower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 p